abalina amasimu paapa yatugana okulikodinga mu misa simu yogiteeke mu nsabo simu ezo olumu zemumulirako zemukolako pulaani z'okubba olumu mubeeramu n'ebifaananyi ebikambwe ate gyoleta nemukusaba muziteeke mu nsabo twebaze Mukama emyaka 10 tegiwezeka bantu bangi bafudde abamafudde mu kalantiini banzi kakati nandibadde noonyayo ebinnya biringanga eri gyenzaalibwa wala jamu ye jamu kati nze father kibi irunga noonyayo ki nga nzija kukola kino ngundiitu kino nemotoka yandi befudde obukulu bale mulina okwambala masiki nzaga faza yeyeribwa eri mu nsawo kwati mwandibulidde ate mwandimpulidde nga njigiriza ate na social distance waliwo abantu singa bafa baba bayambe buyambi byalo na famire zaabwe nabaŋŋanda waliwo abantu abamalako emirembe abantu abakazi babamalako emirembe abamba babamalako emirembe abaana babamalako emirembe nabeera mu nsinga tayina kagasa mubbi mwenzi akwata ebisolo akwata abantu akwata abaana akolaki nga takyagasa oli musiraamu naye nga mu baddu ba Allah tolinamu mwena abali eno abafuwa emmindi abasamize temugenda kuwangala paka myaka 10 gamba nti amini kubanga mu mindi ofunamu ki naye Katonda ono getusinza yakola ebinene amina batugamba omwaka gumu abantu obukadde 56 be bafa buli mwaka kiba kitegeeza mu mwezi gumu tufuna abantu nga obukadde 4 n'emitwalo nga 7 n'okusoba buli mwezi wiiki emu tufuna abantu emitwalo nga 16 n'ekitundu olunaku tufiirwa abantu bayitirivu mu ssaawa emu tufiirwa abantu abasoba mu 6 mu ssaawa egi mu dakiika emu tufiirwa abantu abasobanga mu 107 baba bafudde mu katikitiki buli katikitiki tufiirwamu abantu ng'omu ku babiri nga babiri baba bafa abantu bafa naye kakati wano tuli babeera bafa ate batugamba n'abannasayansi muffe buli lunaku tubeera tufa everyday tuba tufa oli yatugamba nti buli lunaku obutafaali bwo okuva wakati w'obuka buwumbi 5 ku 7 bubeera bufa buli lunaku ofiirwa biliyoni z'obutafaali oba serozi 5 ku 7 wiiki wegwerako nga muggwe mufuddemu serozi obuwumbi nga 3.5 nga bufudde nawe wootudde oli mukufa tugenda tufa every day kiba kitegeeza time gy'olina it is the now kano kekadde k'olina okole by'olina okukola naye bw'olaba abantu nga bafa baggwawo abafudde obulwadde bwa korona n'olengera bano abawangadde simaanyi gaabwe simaanyi ga mmere simaanyi ga mimmonde simaanyi ga kawunga simaanyi ga nguli simaanyi ga ki naye maanyi ga Katonda ali waggulu Mukama bye yabikola n'akuwangaaza n'akukuuma awe ngambira amaka buli omu amaka ge simbayo Katonda n'emuggo bwesimbamu Katonda nze nezukusa 11 ez'okumakya n'ensoma essaala zange neneekwasa Mukama bwe mbadde nzija olwaliro ffe abakatu tutandise sappule nsome sappule emirundi 3 nga sinaba kutuuka wano abakristaayo nga manyi waliwo ekintu bye munkolera ebinsanyula kati ekimu kyekyo kino mukimanyi nti keera osabe mu nnyumba yo naye mwe abagenda mu makanisa ng'abakati osabye olina ddiini ki agenda mu kanisa ewakati osaba olina ddiini ki mwe bakafiiri namba emu mutubuzabuza mwena abatasaba nga musaba lunaku lumu lwa sande mu kanisa lwa friday mu muzikiti lwa sande mu kereziya kuli bakafiiri oddiini etandikira mu makaago na mu mutima gwo tetugijja mu masinzizo bwe mujja mu masinzizo mbeera muze konfaminga bye mukkiriza amiina mwena abali wano nga temusaba temugenda okusobola kufuna bayingiriya badokita temugenda kusobola kuwangaala naye mwe abasaba mugenda kutuuka emyaka 10 ono gyatuuseeko mwe abamanyi Mukama agenda bakolera ebyamaanyi byotalabanga nako Mukama bw'atuuka ogabagaba amiina kakati nalabye nga Katonda mukulembeze Mukama ajja bayamba ne bannange ensi eno erimu abalogo azanga nekebere mitima gya buli omu egiri wano osanga olina bw'oyagala baffe
naye nga tebannakufa bufi. Abantu balugulugu, abantu basamirasamira, abantu baagaliza bannaabwe, abantu baagala abantu baffe, baagala abaana baleme kufumbirwa, baana baleme kuwasa. Byebyo wano ensi eno erimu amaanyi genzikiza, erimu abalogo, erimu abasamize. Gw'onaabeera bw'otya bw'otuuka mu myaka 10 obeera kateeyamba. Bw'oyingira emyaka 5 obeera kateeyamba. Bw'obeera ng'oyingidde emyaka egy'obukulu nga tiwaweerera abaana ne bona b'olina ekitiibwa mu ggwanga, ojja kuba n'obukadde obulimu okwemulugunya, obukadde obulimu obulogo, obukadde obulimu emitima emibi. Mukolerere emyaka gye10 nga taata ono, nga mbeerawo famire zammwe. Beerawo mukazi wo oba akyali mulamu, beerawo bbaawo oba akyali mulamu, beerawo abaana bo. Bino ebyokwefuula abagezi ne muyamba awalala, awakati muyambawo. Mulina obudde bwa pate, obudde bw'emikwano, temulina budde bw'abaana bammwe. Emikwano nga bwe gijja okuva mu bulamu bwo. Ekirisigalawo be baana bo, n'omufu asigala mu baana be. Bwe tufa abantu bajja ne batuziika ne bawa amabugo ne batwerabira. Abaana be bategeka okusaba, abaana bokka batubeererawo. Beererawo abaana. Akokusatu, mubeere bantu bakozi. Mwewale obwavu, mwewale obunafu, mukole n'amaanyi, mujja kusobola okuwangaala. Akokuna, mwenna mulabirire ssente zammwe zireme kubalekawo. Ng'oli mulamu tokkiriza ssente kulekawo, kola ssente zoonaalekawo, kola ssente zoonaalaba. Naye waliwo abasajja abaweddemu empisa batunze buli kitundibwa, bajula kutunda mpale zaabwe singa sinkadde. Batunze amataka, batunze amanyumba, batunze ebijja, bakoze batya, takyalina kantu. Mwabayiwayiwa ssente, noziwa abamalaaya, noziwa abakazi, noziwa abasajja, n'okola ki? Neekanga bayagga, n'ogamba kale laba bano. Mukwate bulungi ssente. Amiina. Kati akasembereyo ddala, mwagale abantu. Bantu bafiiriddwa, beerawo. Bantu basonda emikolo, beerawo osonda emikolo. Kubanga mu nsi muno by'osizeemu by'ogenda okungula. Oba tobeereddewo mikwano gyo tebajja kubeererawo. Oba bw'ogenda ku mikolo gy'abano towaayo mabugo, naye bw'onaafiirwa tebajja kuwa. Oba tosuza tebajja kusuza. Bino emikolo gino emirungi egy'omulungi n'omububi gitambula butambuzi. Ne giba mu maka goono, ne gigenda ewooli, ne gigenda owooli. Kati ng'okyasobola okutambula, mukolere bulungi abantu, muleme kwefuula bakabe ku byalo. Beera omuntu omulungi. Wetulabira eddiini, omusiraamu eddiini yo si ntalabuusi gy'olaga, omukristaayo eddiini yo si bigambo bugambo, oba omulokole siga nti ni born again, omukatoliki eddiini yo teri mu sapule gy'oyambadde. Katufuna ekyuma Katonda ekikebera obwenzi tugamba buli omu akirinyamu yagenda okulya. Muyinza obutasigalawo, Bishop Waika yasigalawo naffe bakabola. Mwewala obwenzi. Beena abanywi b'omwenge, abanywi b'omwenge, omwenge gutta, munywe gwa kigero. Abayingidde emyaka 5 nkaaga muve ku mwenge. Mweyuna okulya bikatunkuma, jobyo, sunsa ebyo. Buto mugende empola, omunyu gugende empola, walagi mugende empola, musobole okuwangaalako. Amiina.